Bannayuganda bangi abazzi balina emisango mu kkooti ez'enjawulo bazze basanga okusomozebwa okw'amaanyi olw'emisango gyabwe okukandaalirira mu kkooti. Embeera eno bannamateeka beegatya mu kibiina ky'abakulisitaayo ekya Uganda Christian Lawyers Association bagitadde ku ntaputa y'ebigambo naddala ebyo ebiri mu lulimi Oluganda naddala egyo egirina engasi. Oweekitiibwa, mu singa eddamu zi gye mpeerereza waliyo okusoomoozebwa kwe mbadde ndaba ng'omuntu personal observation mu bantu baffe ab'Oluganda ki muntu yenna ali mu mateeka kitegeera kyengenda okwogerako nti tuyina ebigambo bye tukozesa mu Luganda nga bataputira bannaffe abali mu misango egyo egy'enjawulo naddala egy'engasi lather egy'ebibonerezo. Omutaputa ayinza okugamba omujulizi ayina ensonyi oba si mu Buganda mmanyi empisa zaffe waliwo ebigambo ebitoogerwa. Bannamateeka bano balaze obwetaavu bwa gavumenti okulaba ng'etunula mu nsonga eno okusobozesa abantu baayo okufuna obwenkanya. Ng'ezo nga zikoleddwa ne sigi eddamuzi okuyisa mbalamuzi ebintu ng'ebyo kubanga biri recurrent bibeerawo leero n'enkya n'oluddako n'oluddako ate era abalamuzi abalala tebava mu kitundu kya Buganda kyokka bakyaweebwa obuvunaanyizibwa obwo. Naddala gy'obasanga eyo bambaale omuntu mukwate ng'obumanyi Abaganda batambula ali mu kkooti akozesa ekigambo nenga tekigenda kumuyamba kufuna bwenkanya. Okwogera bino babadde bakiise ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo okusisinkana Katikkiro okusobola okuwoza olutabaalo nga bano babadde bakulembeddwa mu ssentebe waabwe omulamuzi Anne Muhairwe Tuyina Omugisha ng'onera yamyuka kaliisoliiso wa gavumenti nga bano banokoddeyo enteekateeka ez'enjawulo zibatuuseeko mu kibiina kyabwe. Saboleza wa Buganda era nga ye minisita wa Ssaabasajja Kabaka owa gavumenti ez'ebitundu ategeeza ng'ekifaananyi kya bannamateeka bwe kityoboddwa nnyo ensangi zino. Tulina okusoomoozebwa kungi ensangi zino nga profession yaffe ya bannamateeka evuma aganizibwa abamuni mu kugeresa rojos nyingi nnyo zeba yogera ku bannamateeka nti bo batunuulira ssente zokka. Kamalabino wa Buganda munnamateeka Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe asabye bannamateeka okulaba nga basoosuwaza enkola y'obuntu bulamu naddala nga bawozesa abantu. Gwe mulimu gwa munnamateeka ekyokubiri kukola ssente nga Ssaabawolereza bwe yayogedde. So bwe bamanya bino ebisatu okugategeera okugagoberera n'okumanya eddembe lyabwe n'obuzibu emisango tebubeerawo. Ono alaze okusoomoozebwa okw'amaanyi okw'okukaayanira ebyobugagga nga bwe kususse mu bannamateeka ekisingidde ddala okwonoona n'omulimu gwabwe. Tuyina ekizibu ky'amaanyi ennaku zino eky'okuyaayaanira ebyobugagga okuyaayaanira ebyobugagga kya mutawaana kyesigamye ku mululu ku mululu. Katikkiro atendereza ekibiina kino ekya bannamateeka abakulisitaayo kyagambye nti kyakuyamba nnyo okumanyisa bannayuganda naddala ku nzirukanya y'emirimu. Naye bw'oba weesigamye ku Bukristo kye butugamba kizibu okwewala omululu. Omwana yayimba bamuyita saha ti omululu ogwaki ogw'omubukulu ogw'ekikulu omululu ogw'ekikulu. Karo na Chibule yabadde ku Radio TV Amasukuru.